Bannasayansi, abasawo n'abakulembeze bagatta obwongo ku birwadde ebikambwe ebirumba amawanga era Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni wakusiimibwa olw'amaanyi ge yassaawo okufufuggaza COVID-19 eyafukamiza ensi yonna. Mwami Museveni yawangudde abakulembeze abalala 37 era omwezi ogujja wakati w'ennaku z'omwezi 11 ne 13 bakumuwa engule ey'ekitiibwa mu lukuŋŋaana mu kibuga Toronto ekya Canada. Mukisa nnyo okulaba nti Pulezidenti waffe omwagala General Yoweri Kaguta Museveni nti bamuliko ensi yonna recognizinze ku bye yakola. Bino ne Pulezidenti yennyini agenda kwogera eri olukiiko luno live. Eri bujja kubanga eno kiro nnyo naye yeewaddeyo olw'ekintu kino ekyali kimalawo abantu be n'ensi yonna okulaba nga yassaamu amaanyi amangi. Abantu bangi bamukyawa nga balowooza nti byayogera tebiriiyo bya bufuzi, naye nga yeewaayo n'aba ng'aga nti nze nnwanira abantu bange. Era mu Uganda ndowooza mu Africa ffe twali ki nambeemu mu Africa yonna. Uganda yafiirwa abantu 3226 g'amawanga ag'amaanyi okuli Bungereza, Amerika, Buyindi, Brazil n'amalala bafiirwa bukadde na bukadde be baaziika ekirindi. Bannayuganda banyiigira nnyo olw'ennambika ya President Museveni ne bagikazaako thereafore another 14 days ku kirwadde kya COVID olw'omuggalo. Abakugu abalala ab'okusiimibwa mu Uganda ye Dr. Monica Musenero wamu ne Minisita ow'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng gattako Professor Patrick Ogwange yazuula akadagala ka COVID-X akafuka ekyokulwanyisa mu nsi yonna. Ku lw'abasawo abakola kyonna okutaasa bannayuganda, Dr. Bruce Chirenga akulira eddwaliro ly'amawuggwe alaze bye basimbako essira. Appreciation of science which we had in our country. I read for you the message from the Minister of Science, applying science in the context, but also the health system was robust. The other one, Uganda, we had been facing epidemics, as you know, Ebola and others, so our system was robust. Minisita omubeezi owa Kampala n'emiriraano Kabuye Kyofa Togabye alaze ebyokuganyulwa mu lutuula luno. Abakugu abo batulobera naye nga tebatulobera mu bubi, bakituziyiza ate okusobola okulaba nti tetusaasaanya bulwadde eri bannaffe. So na kino kati bakitadde nnyo ku mwanjo awamu n'okugatta nti ensi yonna olw'okubeera bikirwa mu kibatu tusaana okugatta amagezi naddala amakugu ag'okunoonyereza. Era wano Uganda lwaki twanokoddwayo mwe mwavudde n'omusawo waffe Profesa Ogwanga gwe bagenda okuwa ekirabo eyatuwa akadagala kano ak'ebyewuunyo ka COVID-X. Bya Mohamed Wamala ne Eric Sebala mu Soroti TV Omunyo.